Mulinya lya patiri ne lya mwana ne lya mwe mutukirivu amina aburuganda mwasuzi mutyanno banange tebazo mukama oyabukesezza atutusiza ku Sunday ne 19 mu buddo bwo mwaka omwaka kya bananga aburuganda bagalwa katonda wetendo ne kitibwa atusiza mu ke 18 tumwe bazolwe birungi byatuwadde atabafunye okusomozebwa kwa bulingeri banange tubasasidde nnyo tungiro okuguma omukama wa buyinza omukama atwagala nnyo olwalire na kuzo omwezi ziri musanvu omwezi ogwa muwakanya August mwaka 2022 kale na buluganda bagalwa katonda atwadde kigambo kyekyolwalero atenga n'okutulabula kwatadde tukole mwe mutukirivu nno mukwegayira kwaffe atulambike tugendere ku bibuulirio bino ebirungi ate ebikulu ddala anti ekigambo ky'omukulu munnanga omuganda agamba guba mukalo. Essomo ne lisoose livudde mu kitabo ky'amagezi omutwe gwe 18 olunyolo omukaaga okutuuka ku lw'omwenda ekiro ekyo bakitaffe baakimanyirawo bwe batyo olw'okumanya obulungi ebisuubizo byo bibakkiriza beeyongera amaanyi eggwanga lyo lyalindirira okununulwa kw'abalungi n'okuzikirizibwa kw'abalabe baabwe anti bw'obonereza abalabe baffe fe otujjuza kitiibwa mu kuyitibwa tube ababo anti abaana abasomi ababatuukirivu baaweereza ekitambiro kyabwe mu kyama ne bassa kimu okukuba ekiragaano ekya Katonda nti abantu baligabanyizibwanga ebirungi n'ebyakabi era nga bwe beeteeba mu luyimba lw'abajjajja mazima ebitonde byonna nga bisirise bekye ebyo mukama yabyogera Katonda yeebale katwebuli ne Zabuli ya 3:2 olunyiriri olusooka gatako lw'12 olw'18 okutuuka ku lw'19 ate n'olw'20 gatako olw'23 ekiddibwamu kigamba beesiimye abantu beyeerondera ng'obusika beesiimye abantu beyeerondera ng'obusika. Essomo eryokubiri nindiridde ekibuga ekyakubibwa ekyazimbibwa Katonda bye tusoma mu bbaluwa b'Ebrei omutwe ogw'ekkumi n'ogumu olunya olusooka okutuuka ku lw'okubiri ate n'olw'omunaana okutuuka ku lw'19 abooluganda ku kukkiriza kwe kunyweredde ebyo bye tusuubira okukkiriza kwe kukakasa ebyo kati ebitalabika kwe kutenzesa ab'edda n'oli ayitibwa Ibulayimu era kukkiriza kwe kwamuleetera okugonda n'alaga mu nsi eyali egenda okufuuka obusika bwe n'amala gagenda nga tamanyi gy'alaga kukkiriza kwe kwamuleetera okubeera mu nsi gye baamusuubiza ng'eri ng'eteriiye n'abeera ne Isaaka ne Yakobo basika banne bwe baali basuubira ekimu baabeeranga eyo mu busiisira nga ye alindirira ekibuga Katonda kiyabanga n'akitegeka n'akizimba ne Saala eyali omugumba kukkiriza kwe kwamuviirako okufuna olubuto nandibadde nga yali ayise mu myaka kubanga yakkiriza nti eyamusuubiza talema kutuukiriza kye yasuubiza olw'okubeera ekyo mu muntu omu leero kyenkana aweddeyo ne musibukamu abali ng'emmunyeenye z'eggulu mu bungi abatabalika ng'omusenyu oguli ku lubalama lw'ennyanja bano bonna baafiira mu kukkiriza bukkiriza bye baabasuubiza baali tebannabifuna nga babirengerera wala ne babyaniriza nga bakakasa nti ku nsi bagwira bayise abeeyogerako batyo kwe kugamba nti banoonyaayo obutaka obwannamaddala singa baali balumirwa eri ewaabwe gye baali bavudde ebbanga ery'okuddayo baali balirina naye bo
bayagala eri esinga obulungi lye guru ne Katonda kyavata swala kubayita Katonda waabwe anti yabategekera ekibuga Ibrahimu luli lwebamugeza kukukiriza kuyasinzira amale atambire Izaake omwana omu yekka yali amutambira songa ng'ategedde kye baamusuubiza baamugambira ddala nti ezzadde lyo liriva ku Izaake yagamba nti anti Katonda ayinza okuzuukiza omuntu mubafu awo nno ng'otunuulidde amakulu agali mu Izaake baamumuwa ng'azuukidde mubafu ebyo Mukama yabyogera Katonda yeebale ebyo Omukama yabyogera Katonda yeebale Abooluganda bagalwa evanjiri etuwereddwa evudde mu Luka omutwe ogwa 12 olunyolwa 32 okutuuka ku 48 mu budde buli Yesu yagamba abayigirizwa be nti muleke kutya mwegane to kubanga kitammwe yakkiriza okubawa obwakabaka mutunde bye mulina mubigabire abaavu mwetangire ensawo ezitakaddiwa mwetungire ensawo ezitakaddiwa obugagga obutaggwaawo mu ggulu omubbi gy'atasembera n'ennyenje gye zitabwonoona kubanga wabeera obugagga bwammwe n'omutima gwammwe gye gubeera mwesibe ekimyu n'ettawaazi ezaaka nga zibali mu ngalo mufaanane abantu abalindirira Mukama waabwe lw'anaava ku mbaga ey'obugole bw'atuuka bamugulirewo amangu ago nga yaakakoona ku luggi abaweereza abo beesiimye Mukama waabwe bw'alijja n'amala basanga nga beetegefu kambabuulire agenda kwesiba abatuuze ku lujjuliro ayiteyite ng'agenda abaweereza ne bw'alituuka mu kisisimuko ekyokubiri oba ekyokusatu amala basanga bw'atyo abaddu abo bali babamukisa mutegere na kino singa semaka ategeera ebbanga omubbi lyanajjiramu singa talema kwetegeka n'ataganya nnyumba ye kusimibwa nammwe nno mwetegekenga kubanga mu bbanga lye mutalowooza omwana w'omuntu w'alijjira Petero n'amugamba nti ssebo olugero olwo olugeredde ffe nandi ky'olugeredde bonna Omukama n'amugamba nti omuwanika omwesigwa era omwegendereza Mukama we gwe yakwasa ab'omu nnyumba ye okubagabiranga ebipimo by'eŋŋano mu bbanga erisaanye olowooza yandibadde atya omuweereza oyo aliyesiima Mukama we bw'alijja amala musanga ng'akyakola bw'atyo kambabuulire byonna byonna by'alina alibimusingira abaffe omuweereza oyo singa amala gagamba mutima gwe nti Mukama wange anaalwawo okudda n'asooka okukoonakoona abaddu n'abazaana nakka mu kulya mu kunywa ne mu kutamiira obutamiizi Mukama w'omuweereza oyo alijja ku lunaku lw'atasuubira ne mu bbanga ly'atamanyi alimweggyako n'amubalira mu bantu abatali beesigwa kyokka omuweereza oyo eyamanya Mukama we kyayagala n'atabaako kyateekateeka n'atakola nga bwe yalagira balimwewenyula nnyo naye ataamanya n'amala akola ebimusanyiza ekibonerezo aliwo wenyulwa mpola kuba buli eyaweebwa ebingi alibuuzibwa bingi era eyakwasibwa ebingi yalisinga n'okubuuzibwa ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristu wano bikomye ayi Kristu ogulumizibwe olwaleero abooluganda abaagalwa ngeri omuganda bw'agamba nti enswera ekwagala ekugwa ku bbwa omukama atulabula kubanga atwagala nnyo tayagala tuzikirire bannanga abooluganda abaagalwa omuganda y'omwagereesa n'agamba nti sebamala kwetta
nti lubali ya tuta. Banange, omuganda yomu ageresa, na agamba, nti, seba nenyacha de, nti ya janorumbe. Emirundi mingi, tufuka chiso chambuze chilekero omusi ne chitunuli omubazi. Katonda kyatwagaza tukimanyi. Fena tukimanyi nti tuli bayise, tuli bagenyi. Kuno ku nsi tuyita buyisi. Katonda manyi nti obutaka bwaffe buli mu ggulu. Yatuteekateeka n'atutegekera eggulu. Naye abooluganda baagalwa, mirundi emeka gye tukola ebitugwanyisa eggulu. Mirundi emeka gye tukola ebintu ebiraga nti tumanyi nti waliyo okulamulwa. Kakati nno, z'olaga omulungi tezirwa. Yesu Kristo unaze n'olugero nga lulungi nnyo. Lulabula, lututegeeza kye tulina okukola n'okujjukira nti Katonda ateeseteese byonna ng'amanyi nti nno ffe tulina okwettanira eggulu okusinga eby'ensi. Naye kati obuzibu kalunsambulira okukira ow'ekiwala atatudde mulyango nga balya oba kanaluzaala ng'omulwamulisa ku mmere ffe kwekwerabira kye tuli n'enkomekerero yaffe tunaguukirira wa. Ekyo bwe tukyerabira bannange tubeera tugalinnye gye gava. Katonda ayagala tubeere abantu abalabufu, tutegeere eky'okukola ng'obudde bukyali. Tuve mu kwogera ebyantanantana ng'ava ku mulwadde nti we ntuukidde wano anga lwamazeemu dda amazzi. Tutegeere bannange Omuganda agamba nti amaaso kwe galaba ag'omugumba muno egalaba ku bbaawe. Twali badde tutegana nnyo mu bulamu buno obw'ensi ne bwe tubeera tuyise mu bizibu, naye obudde ne butuuka ng'obulamu tetwabufiirwa. Yesu yagamba agezaako okuwatanya okusanga obulamu bwe abufiirwa, naye ate afiirwa obulamu bwe ku lw'evanjiri oyo abusanga. Kakati amaaso kwe galaba ag'omugumba galaba ku bbaawe. Twali badde tutunuulidde nnyo eggulu nti ne tunaabonaabona tutya, naye ng'eggulu tuliina mu ttaanu anti Omuganda agamba 10 linyweza mpaawo tujja kuba twesiimye. Katonda olwaliro agamba nze naawe ampuliriza ow'oluganda tutunuulire eggulu okusinga eby'ensi nga tubeera beetegefu, tubeera bulindaala, omulamwa guli ku kwetegeka. Abooluganda twetegeke kubanga ffenna tujja kufa naye tewali amanyi budde ki. Bannange twesabire Katonda atuyambe tuve mu kwenyumiriza ng'omukadde ave mmanga olugira nti wenviiri ddaawo ng'omubiri gunjiikayiika era mu butuufu ng'ensalosalo mwe guyise okuyikayika kw'olaba. Abooluganda baagalwa, tubeerenga twogera kirabika ng'owoolumu nti nva kusasambuka na mwami nga mutuufu naawe omulaba asasambuse. Lwaki nga twogera kirabika? Nti eggulu lye litusingira ng'era n'endafuuba n'omuntu agiraba. Ogutateganya teguzza nvuma, kaamaanyi kaliibwa na mbiro. Twetegeke tulwane nnyo nga tutegedde nti bukaajumba n'abusereka akeera akagedi k'ekiri nti tetumanyi ddi. Ye Yesu alabudde n'agamba munnange oyo yakwasibwa okulabirira ab'omu nju, mukama we n'agenda n'amugamba balabire bulungi, kijja kumuwa essanyu bw'alidda n'amusanga akyakola bw'atyo. Tulinga ng'abantu abali ku mbaga, omukama yatuyita okuva lwe twafuna batisimu n'atuyita. Mu nnyumba tetuli bakozi bukozi, ne tuli baana baamwo kubanga batisimu ye sakramenti tujjako ekibi ekisikire ne tufula baana ba Katonda n'ab'ekereziya. Kitegeeza mu nnyumba ya taata tuli baana, mu ekereziya mwe twafukira baana ba Katonda. Kakati olwaleero tuleme kweyisa nga bakozi wabula ng'ab'omu nnyumba abategeera nti obudde bwonna tulina okutambula obulungi, tugwanire n'ebirungi ebisinga ku kubeera abaana b'omu nnyumba, tufune eggulu. Kyavudde n'atulabula era mu ssomo ery'okubiri nga bwe tulidde ebbaluwa b'Ebbuleyi y'omukulu atunnyonnyodde munnange ng'atugereza ku ki? Ku Ibulayimu ne Saala. Bamanyi obulungi kuba n'omuwandiisi w'ekitabo kino yiye amanya nti tawandiikira nnyo ayagala abagwira bakimanye luvannyuma, naye be yali asinga okwogerako be Bayudaaya bennyini abaali balina ku byafaayo by'ekiragaano ekikadde nga bategeera bulungi nnyo nti bw'ayogera ku kukkiriza, bw'anaayogera ku Ibulayimu n'ayogera ne ku Saala bajja kuba bategeera bulungi ky'agamba. Kati olwaliro w'oluganda tusome ekiragaano ekikadde tumanye ebiriyo. Oyinza okungamba nti tomanyi Ibulayimu, tomanyi Saala? Bwe baasuubizibwa ng'ebisuubizo bye babagambye olabye ddala mu bw'omuntu tebisoboka naye ng'ate mu bwakatonda bisoboka, ne babeera n'okukkiriza. Atugambye okukkiriza kwe kukakasa ebyo kati ebitalabika. Oluganda olina by'otalaba nange nabyo siraba, naye nga mu kukkiriza tukkiriza gy'ebiri
Echokula vidako lye guru. Doza njogira chilabika ngo ejanga abika. Tutegere eguru jeriri. Wadete tuliraba na maso na jeriri. Tuliraba na maso ga kukiriza. Tuliula na matu ga kukiriza. Oluha lero. Okukiriza echo katonda chatu gamba. Nafe chijia kutu yamba. Lero fave chilagane chijia tuwe sime nyo. Tusekere mchikonde nga sikido mugaga. Ruachi. Kubanga katonda biya subiza bali ya bitu ukiriza. Ngaba tuulide musome risoka ekitabo kya magezi ekyo omusajja yakiwandika ali mu Yudaya ngabera Misiri mu kyasa ekyasooka nga yeebuulirira nnyo agumya abantu baba Isirayiri baamanya obulungi tinabo wadde tebali mu nsi yaabwe naye bajjukira bulungi okukkiriza kwabwe bakumanyira bakwagala n'abagamba beekuumire mu kukkiriza era naye bw'aba alabula amanyi bulungi nnyo Katonda kyayagala. Ya gambe chimunti antipobo nendeza bala viva fe. Fe, otujuza chitibwa, mkuitibwa, okubaba bo. Shekeza, katonda ya tuita tuberaba be, netu ino kutambuli ya mkukiriza. Ngatuma njiburu unji nyo, ntiebio biatusa kwa babali bagezako okutawa anyaba na be. Kati okusinge dala wano, ayogera kuchiri echali wo, katonda angabaja musi emisiri, abatuwa lekanani. Baju kideba tegele, ntiebio nendeza bali, okusobola okugulumiza bano. Olwalero ekyo kye yakolera balinga bajja mu nsi ey'obuddu ate ffe twaganyulwamu lwaki nti kubanga yali abateekateeka mu bajjemu omulokozi kati omulokozi si waabwe bokka wabula waffe ffenna olaba bwe twesiimye bannange tusambire ennyuma nga jjanzi tuligite okukira ennyana etegudde ekiwongole kugamba twesiime lwaki nti ku Kristu waffe kwe tulaba bagamba wambwa asanyuse nga ku musuku alaba ku Kristu waffe kwe tulaba oye yava mubali ate si waabwe bokka wabula waffe ffenna kubanga taliiko nti ono Muyudaayo ono Mugereki ono Mukimu namawanga ffenna yatukuŋŋaanye wamu olw'abatiisimu ye mwe tuzaliwa ogwokubiri ayagala okututwala bukolokolo ewa kitaawe atutuuse mu ggulu. Kyovulaba nti ye omupiira aguteeka mu ngalo zaffe kakati bagamba munnanga omuli azamanya ali agwasinze segateri ya mulamu kati obuyinza buli mu ngalo zaffe okulaba oba tunaagenda mu ggulu eryo oba nedda nga tusalawo okubeera bulindaala buli lunaku nga tukola ekyo kyatwagaza tusobole okubeera nga mu nnyumba mwe yatuteeka mu ekereziya nga tuli baana tukola ebyo ebitufuula abaana so saabalabe tetera okubajjukiza omuganda kyagamba nti ebunga teba ya kisibo tunywerere mu kkubo ettuufu oluganda vva mu kulanga jjanga yakasibira embale tibekalifandika sango omukalo katonda atubuulira ekyokukola naye ffe lunaku ne tukola birala. Bannange tutegeere nti mu kukola Katonda kyayagala olwo tubeera tuli bulindaala ajja kutusanga nga tusaanidde. Bannange tubale ebibala mu ekereziya ne bwe tubeera nga tugayibwa tujja kuba baamaanyi mu Mukama bagamba kyajja na mukoko ekiryo munnange ne kibalende kwe ngunda. Olwaleero togayaala ow'oluganda gw'awulira bino tunyiikire bunyiikize nga tugirumye mannyo kubanga Katonda waffe waali ate ayagala tutuuke mu ggulu kati okubanga mu nnyumba tuli baana olwa Kristo oyo yatufuula ababe n'atuggyako ekibi ekisikira natufuula abaana be n'abeekereziya kati ayagala tubeere bulindaala tuleme kugamba bugambi akasanafuka omukristu kiwedde nedda ate ffe twaweebwa okumanya tumanyi bingi n'olwekyo tujja kwewenyulwa nnyo okusinga bamanyi ekitono bajja kwewenyulwa kitono naye ffe twaweebwa okumanya bingi bye tumanyi buli lunaku twebulira ku kigambo ky'omukama atwewa masakalamentu n'olwekyo atuwadde omwaganya ffe okusobola okulaba nti mu nnyumba ya kitaawe mu nnyumba mu ekereziya mwe twayingira tufuukira ddala abaana ate abategedde nti enkomero ya byonna yaayagala tutuuke mu ggulu era atugamba ne mu nnyumba ya kitaawe ebifo bingi mwebiri agenza okwetutegekera naye ffe baabitegekedde twefuddeko oba ali eri alwana ffe tukola birala oluganda vva mu bitagasa tunyikire ggulu tuve mu byense ebitutwaliriza okuli ennyingi sikugwa maddu enkoko tegejja ntumbwe muganda bw'agamba tulwanire ebyo ebyensi ebituyamba okutuuka mu ggulu. Pawulo nga bw'atunyonnyola ng'awandiikira Abakolosi mutugwa kusatu onyolusooka okutuuka ku lwokuna ebyeggulu bituwoomera okusinga ebyensi oluganda ggwe ki ekikuwoomera byansi oba bya ggulu okyaganze ebyonza ate kakati ebyo n'obudde tebunnaba ate nze nedda obudde bubwaggwayo dda gwe manya buli budde bonna nti omukama ajja kukonkona ku luggi mu budde bw'otamanyi abamu bafiira mu bubenje abala mu ngeri zonna abala tufa tetwetegese Katonda anaatusanga atya banemba wagabwa empogolega wa musosi tulwane wazabuli agambye beesimye abantu beyirondera ng'obusika be baffe
Amuka mabere na mwe. No mkisa wakatu no mwiza abu kandu pati. Tini mwana nime mtu kitu keko. Kusike na mwe mide mbejo na. Ze Father Godfrey katose mwogeri. Kufeka mocha parish. Bakiliza Sunday nunji. Gatube la buli indala tuve mkweba kampologe. Mwe raba.